okusinzira ku Uganda Lifestyle kwange lwe babuuzaako ne mbatumirako buli omu w'osinzira oli otya omukyala Karahule Law Rose? Yes. Oli otya? Ndabira mami ne ba brother. Tell them that I love them so much. Say hi to them. Muli Michigan, mu USA. Mwebale kukikwasaganya gye mubeereeyo. Kale, katwandikire ku nga sinagenda yeyo. Bane Rose Construction zeyo weeri, ekola ku byakuzimba. Banoonyi bajja kuzimbira enju nga tuvudde mu karantiini eno. Mwebali, ku 0788 84 7995 ojja kubafuna. Katolo bwama yatwaliddwa mu ddwaliro. Ge ntegeddeko yadisiddwa mu ddwaliro ku UHI. Oba gye muyita Uganda Heart Institute. Ng'ekyamutwazisizaayo yafunyemu obuzibu. Alina kye bayita smart triple vessel biki. Bulwadde bwa mutima, in fact, briefly. Mulwadde wa mutima yagenze balongera okuba nga bamuteekako obujjanjabi obw'amangu. And this is not the first time Katolo bwama okubeera omulwadde. Yalabaddeko n'omulwadde emabegakaawo. Inamu kukuzibu wa sukari ne pressure. Mujukira ndi bamusonderako ne kusente awo. Agenda janjabibwe simanyo yazifuna na janjabibwa ne abade yatirira nga kiraga nti obujanjabibwe w clear okubali agenda mu parliament akasende kawira ne kabeerawo nabanga actually abade aludde okulwala yasemba kulwala nga tali mu parliament naye okubali agenda mu parliament obulamu bwakola ki bwaterera kitegeeza sente ziba zimulabirya zaddamu ne ziba nga zifuni kono yakiikirira bannaffe abalubaga south nga yajjira mu kikweko ekyo kye bayita solida simanya solida abantu yabagamba mumuwe agenda alye teyabagamba kkooti mumpe mbakolere. Yabagamba mumpe nange ngenendi eryeko. Era bwe batyo abantu nga bannayuganda ne balaba ekisa, bamuwa agenda alyeko, bwatyo mpola mpulira. Omu ku baagala omuvuganya gwe mpulira mbu ye Khalifa Ganaga. Simanyi oba byaliko bya ddala, naye yagezaako. So naye ng'ate kye mpulira mbu abantu be abakoledde, wadde nga yagenda kulya, naye asobodde okukola. Kuba mpalamenti tateesa, naye ku gulawundi kuwaali agezaako kubanga managing ensonga z'abantu be abeerubaga sawuti wansi. So ye omukulu oyo Katolo bwama mumusabire, tujja kwongera okumanya ate embeera mwali. Manye ndwadde z'omutima ezo ziba za kusaga. Omuntu oba namusabira busabizi nakulinda basawo kye bagamba. Teguli nga musujja nti tugenda kuyengera omululuuza n'ebirala onaaba ebyo oba onywe obone nedda. Ensonga z'omutima ziba ndalako eba mboozi ndala eba yita akabakugu abategeera okutusingako ffe abamu. So katumusabire yetereze ate tulabe nti ekiddako kyekyo.